Ono. Timu ya somero lya Saint Andrew Kagogombe High School yemu ku timu atano mu munana ezitaimu mpaka za Father Grimm's National Schools Chess Championships ezoma kaguno esekedwa ku somero lya Saint Mary's College Kisubi. Gombe yewangu di mpaka zino mbawala ngokutuwa kuchino ekunga inzo bwone makumi abiri okuva miza nyojo na jeza nye. Togede kuna abayizi b'essomero lino ne batupulira kukyabayeteddwa okuwangula empaka zino. Bwe twali tujja twali tumanyi nti abaana be tugenda okulabako bo bazibu naffe ne tubeetegekera ne tukola buli ekisaanidde tubeere nga tugenda kutambula ne ekikopo tukiggyewo tukitwale. Abaana badde bazibu okukompitinga nabo like badde batrainings ennyo. Nga naffe tuwadde tubalinze. Nanyojo Lilian akulia nsomeri na agamba musanyufu nnyo olw'obuwanguzi abayizi bano bwe batuusizza ku ssomero lyabwe. Tuli basanyufu nnyo twebaza abaana baffe bazannya omuzannyo guno bulungi ne twebaza abakoochi b'abaana baffe training ze babawadde ne twebaza abazadde b'abaana baffe abazannya chess tubadde nabo okuva empaka we zaatandika mpaka we zikoze ki we ziweddeko era ne twebaza ne director waffe omulungi ow'ekitiibwa Kyewalabye Male. Abayizi abasoba mu lwenda be beetayimu mpaka zino era Engineer Mark Emmanuel, President wa Uganda Chess Federation agamba musanyufu nnyo olw'abayizi okujjumbira mu bungi empaka zino. Ku mulundi guno bamaster abali mu event zino bangi omutindo gulinnyidde ddala era omuntu teyeetantana nti waliyo sport eyinza okusinga ku chess kuba tulina kati abazannya wano beba under 16 zone champion. Amasomero amalala agakoze obulungi mu mpaka zino kubaddeko kira college butiki nga yewangudde empaka zino mbalenzi ng'ekuŋŋanyiza obubone 18. Friends International Christian Academy yewangudde empaka zino mu primary ng'ekuŋŋanyiza obubonero 24 n'abalala.